Ate mwatunga festival yomukulu Eddy Kenzo eyolekedde okubanga esembera ate kyaddaaki obunkenke bweyongedde mu nkambi ye oluvannyuma ate olw'amawulire okutandika saturatinga ng'aba nopo we bagenda okuboykwetinga ekivulu kye kino. Mu mbeera eyo Eddy Kenzo ate mwatu oluvannyuma lw'okuteeka embeera ku Bobi Wine n'amwogerera amafuukule gonna era n'amuteekako buli kintu ekitasaana ate mwatu yatandise okweralikirira era mukweralikirira kuno we kusala ona agenda ewa mukulu bulijjo gwayimbira timu chairman oba muyite timu muhoozi era mu mbeera eyo abasajja bavuddeyo ne bamugamba nti gwe Eddy Kenzo teweralikirira tugenda kufunira bus ez'omutawana omwerere zikusombera abantu zibajuze wali ekololo ebyo byo teweralikirira gwe tuba na buzibu abanopu kasta boycottinga ekivulu kyo fe tuyina backup tugenda kusombera mbeda abantu nga bwe tutera okukikola nga muhoozi ainayo zirale ez'enjawulo ebintu nga bino ate mwatu Eddy Kenzo yabyereetera ate nga teri n'omu yavuddeyo n'agamba nti agenda boycottinga ekivulu kye wabula omukulu ono kasita yayingirako mu struggle ate n'asala n'avaayo n'atandika okudda eri saidi y'abantu abatulugunya bannayuganda bwe buzibu obwo bwe yafuna ate ng'ovudde ku ebyo n'atandika okwogerera Bobi Wine amafuukule n'atandika omwogerako kino na kiri nga n'ennaku ntono nnyo emabegawo yavuddeyo n'agamba nti ebyo Bobi Wine kituufu by'ayogera abyogere naye nga nze yansanga olwedde ndisita mulwedde nakikuba dda ebintu ng'ebyo ate nga Bobi Wine talina budde bwogera ku bantu nga bano mwatu ate ebyo ebinyiza naddala abasapota z'abannuupu ne bavaayo ne batandika okubanga abantu babateeka wa awatuufu we balina okubeera oba kiyite okubanga babawa level naye nga Kenzo abatte mu chairman bamugumiza ne bamuzaamu amaanyi ne bamugamba gwe tolina kweraliikirira ensonga tugikutte wansi ne waggulu ekyaddi Kenzo festival abantu bwe banaagaana okujja ffe tugenda sisomba bbaasi za NRM zigenda kuba zikutuusako abantu mu bulambalamba okuba ekivulu ate mwatu nga kiri successful. Embeera bwete bwekyali naye nga ffe tuba tekuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda.